okutuleetera eddwaliro wano ku kitundu kimanyi tetujja kudda okutindiga ngendo zeewala kunoonya malwaliro naddala nganza omukyalo omuzadde era tukoyanze ojjozeewo ze ndi neiba toyanza sebo toyanze abantu basima baagala ddwaliro tuweetula ddwaliro lino lya lawundi senyabo amalwaliro gali wala busabaala mu tawuni okitegedde kati so ekoze bannungi eri ku kitundu eddwaliro lya buli omu si lyange ng'omuntu wabula ly'abantu ya community era abakyala bebajja n'azaalira wano obwereere kiba kibi abaddiza eggwanga nekitundu abakiddiza in general by the way society wise ayambye ekitundu kyekidene embadde mu ddwaliro lyonna adambye okuzaalayo tubali tutambula paka mulago naye tweyanza nnyo tweyanza egesebo okutuleetera eddwaliro wano